Kankikube nkittule n'omuzimu nguttule, omukazi kyatalya kyekiwunya olwendo lwe. Ono noono mbaagala, kitentegere nkyagala, n'omusala ngwagala. Enkwacagga enkwacagga, enkwacagga ya Bbosa, enkwacagga ya Kanoonya, gw'okuba naye ekibugo yaliba munywanyi wo. Kanve nno mu kugerenjula ng'eddimi ly'enjala, munnange n'okufuuka nnaku byejula ng'omusanvu ogw'okunju kuba ye nennyini mugumukuba. Nze Bbosa Geoffrey Munnabusiro nkwaniriza mu lutambi olw'ebyafaayo ennyo, mmwe lwe lumuliraanira abaana n'abazzukulu, naffe lulituweesa ekitiibwa nga tugenze ekingi bantu, ŋŋamba Kitaka ng'atusoowaanyizza, walumbe soowaanya, owakake yeeriire. Ntudde wano mu lutambi luno nazzi kuno olwaleero nkuleetedde ekintu eky'amakulu ennyo, ekinsambwe. Kino kye nkutte kye bayita ekinsambwe, era ntudde wano, bino byonna bye ntuddemu binsambwe. Bino bikyali bito, naye bwe kiba kikuze bulungi wamma tolema kukyewuunya. Nazzi kuno nga muno mwe muggyibwa emiguwa, emiguwa egisiba obulungi, mwe emiguwa gye musibisa nga teginnajja, emiguwa egy'abazungu. Bino bye baasusumbulanga era nga bw'ola, baasusumbulanga bati, ne bakisusumbula ne kivaako obuntu buno buba bugumu ddala era busobola okukola ki? Okusiba ne bunyweza ate tebukutuka. Bye binsa. Kaakati bwe tususumbulako ebintu bino ne biggwaako, akati ne kabeera nga keeru bwe kati nga bw'okalaba. Kano ke kayitibwa akanukwanukwa. Akati k'ebinsangwa akaggiddwako emiguwa nga gisusumbuddwako giweddeko kayitibwa akanukwa. Nti abaana mulagirire abasomesa nti ebinsangwa bisobola okuvaako emiggo emirungi egy'okutubonereza. Kubanga munnange okukuba omwana si kumunoba. Mpozzi ebinsangwa bino n'ekirala we biba bikuze bulungi nnyo ebisakaatira, engabi zaagala nnyo okubeera muno. Ky'ova owulira olugero olugamba nti bakulagirira eritta engabi oyokya binsambwe. Kitegeeza nti labuka, abange bino eno mbikomekedde.